Famili ya mayanja betegekedde hato kubanga bagenda sima Dr. cephco. Anti olunaku lw'eggulo famili eno yavuddeyo negamba nti ba tiktokers temugenda kukkirizibwa kuyingira munda. Oba oyo yenna alina tiktok omusimu n'ebisinga kaawo temugenda kuyingira. Lwansonga ba tiktokers begulira omuze okubanga bakwata buli kiramu munnange n'ebitasaana ne babikwata ku kamera. Kati okukuuma privacy y'omugenzi meya famili ba tiktokers baganiddwa okuyingira munda. Munnange Dr. cephco yavudde n'asooka awemula omugenzi, nawe mula baganda b'omugenzi, nawe mula tata w'omugenzi, bonna n'abateeka ku ttaka. Era ng'abantu abasinga bagamba Dr. cephco kino kye yakoze ate munnange kikyamu nnyo, weetaaga okubanga osibibwa. Lwa nsonga bali abantu tebalina kibakoze, buli muntu yenna abeera yeetaaga privacy ye mu bintu ebimu naddala ng'ebyo. Ate ye cephco tumumanyi bulungi, bw'atuuka ku bafu amanyi okwekola obusolosolo, wuuyo agudde mu ntaana, wuuyo akabidde ku ntaana, wuuyo akoze ekiso. Kati munnange nabo olwamulabye ne babagamba ba tiktokers mugenda kuma ku mulyango era nga temugenda kukkirizibwa kubanga muyingira. Mpozi eyo ngenda bangi kutuusaako maasawo naye nga sinnabakwongerayo, badde nkusaba ka video kano kampeere like ate kasobole okubanga keeyongera. Era nga nkubaza gwe n'omulungi ya subscribing ku Sarash Media tidalenge wakola kyamanyi nnyo ddala. Era nga naye abatana okusubscribinga mukwano beera ngu subscribinga kona ku notification bell ali tubeerenga bubire tekayo mukwano gwasooka okulifuna. Nga sikulwisizaawo ngenda bambi kutuusaako maasawo Dr. cephco ng'ayogera naye nga kyo bambi ekikolwa kye yakoze ate tekyabadde kirungi nnyo. Lwansonga n'abantu be yavumye ate bali innocent tebalina kye baamukoze. Abantu bonna we bafa n'omufunga ye abeera yeetaaga privacy ye. Ate ye Dr. cephco tumumanyi bulungi mu nsonga y'okwekola obusolosolo ku bufiira bw'abantu oba ku mirambo. Munnange yasooka era nga full figure yonna gy'oli anti abaana bakukoowedde atulabika okubanga cephco oyongera omukwatamu mu kyovolaba yali agenda na kufa yagenda okukyalira oba okugenda ku limbo emu wano mu Kampala. Munnange byamutuukako mwena mwena mubijjukira bulungi. Naye mwana mulenzi ono hate awemudde taata wa kamiliyoni wamu ne baganda ba kamiliyoni bonna bonna. Kulwaki mba mwogerera hate ngenda bamu kutuusaako maasawo video berenga ogyewulirako nenga tuba famili ya mayanja ate munnange omukama asobole okubanga abagumya. Ye Dr. cephco mutusonyiwe busonyi oyo ye bwato yatulema dda. Kambi kutuuseeko ate nkomewo ate ono yaani azimbagatanye fese mulingange bwali omutaka yasamiri yamba ba tiktokers mujjeewo amasimu njagisuula mutoyi ng'osuula yaani gwe mutoyi gwe malaayi enkadde gwe. Linda mukufa kwo woliteera olugezigezi n'ekiramu nti toyagalako ba tiktokers naye okufa tekwabadde kukwo. Oli just oba mukwano gwo bamuganda wotetwagala manya okufa si kukojjawo olugezigezi olukuwunya mu matako alega ekinyindo kimulinga ekifundikwa ky'amazzi. Ani gwe yasamira yasamira gwe olowooza gwe asoose okufiirwa oba olowooza kweko okufiirwa kwe tusoose? Amasimu tugatwalira ddala gwe n'okufiirwa kw'aba pulezidenti toddangamu n'otwasamira. Ye who is you? Ani akumanyi gwe mazima laya masikini? Igwani gw'omanyira mbwe simu ogenda gisuula mutoyi toddangamu n'otwogerako? Fa okufa kibi naye ate sifa abatumye omuntu okufa. Abantu balina okutegeera amawulire, tulina okubeera nga tuinforminga the world about what is happening. Okitegeera tiktok yabajjira eyo mujja kujeekuula kyova buli muyimbi kati kwali kati kamiliyoni akola ki ku tiktok? Palasa akola ki? Tebalinako zi blue tick oba content oyoagala tumujje mu nnyumayo? Alega ogufeesi oguvundu alinga gwe bamalidde mu feesi ajja unya amazzi. Era omanyira abo bannamiira abo abanoonya emmere mukwano tuba tetwagala bumere bwammwe. Ekisooka temwafumbidde na bafiirwa beegulidde chips na chicken ayasaamirira. Kyogamba ba tiktokers be basa omugenzi toddanga mutuwunyirako kamwako alega ebibeere ebyagwa andetako ekigere ky'ekisiraani nnyindi emulinganga ekifundikwa ky'olubugu ajja mpunyira unyira wanene ebikwawakwawa nga simu yaani gy'osuula gwe. Omanya iPhone 15 Pro Max gwe kyekitegeeza? Ayasaamirira. Sooka ogende bagatta amannyogo kindeetako obumpi kijja kizimbagata na kiringanga amazzi g'omu nnyuma agalemeddeyo alinga ebikalakampa by'omu nnyindo. Ayasaamira ani ono alinga baketi y'amasira? Mubatekitoka mubagobeeyo komaaniina ate tugenda kutandikanga kujja na miggo.
Tugwa muntana oleto obuyumba yumba bomugobaka abantu. Tugwa muntana nga tezina gena muna mulambu. Ngoleta ebyo musimanya yingira wanenu. Musulireyo no ddala tutegere nti mubagala nnyo abafu. Batwasamira. Oba mugoba oba TikTok oba temubagoba o okufa mazima yafudde toja kumuzza. Gwa kulira ekika. Shindeta ko olugezi gezi. Chovola bateri akumanyi n'obufumbo bwakulema. Chindeta ko fesi ringe ndumidwe nnumba. Gwe gukazi gwegwe. Odanga muno twasamira. N'olengera na kale ka faded artist. Kali waleri nako kaasama. Kali yao kale beta bumere bwabaka milioni nako kaasama. Ate kitaka modeyo. Gwani akumanyi era waliose n'okoleyo video y'okufane weli pa kumufaa badde muganda wa baselebu tulyoke tukwogereko. Gwe wakoba oluyimba lumu wagwa wamala. Wagwanga bibere byoyo mukazi akuliraanye. Soto damu nawe twasamira. Mulumbe ba TikTok nga mukimanyi nti tuyina empisa embi. Okitegeera? Tuyina empisa embi ate kati zisiwukira ddala naddala ku mwabengezigezi. Amanyira. Gw'omanyira ani gwe? Mu ba TikTok sifa abatambuza ennyimba z'abayimbi bammwe. Mutuwa mmeka. Sifa abafudde ba selebu waneno kamiliyoni yali yagwa. Sifa abajja ennyimba ze. Nyimba za palaso sife. Shoza mwe sifa abazipushinga. Mwe fulanti temula babirunji byetukola muyigo okusima mujje wakatimatima. Ate kufako njana kweyambula gwe. Kuna miro omulambo. Era kumakinzi. Nkimanyi ono atera okufa. Tujja kulageza empisa embi z'olowooza nti ze tukola. Muyigo okusima mwe temula babirunji ba TikToka bye bakola. Nga tubakoledde ku bwereere. Soka abayimbi abakabi temusasula mujeewulira mukola biki tubakolera zi challenge zaffe. Nama mutuddeko mutunuunireko amazzi g'embizi. Jangu olabe embwa emmanyiira, jangu olabe amazzi. Jangu olabe malaaya, eno malaaya ogimanyi ne badde eyogera. Omumanyi? Simumanyi. Kati down, wali wano n'omuyimbi omumanyi? Yayimba akayimba aka. Nagwa kati bali wana ba TikToka muzembezeyo ba TikToka nyenye muhangalira kaga magamulinge nanu zemmana otanga no njirikira kaga aga badago chire gaga nyuma agatenkana chibulire kwetunda alinganga na malere kepmana aninge mana yemmana ikwe alinga akamana kembizi alinga notumana 20 Ulinga na akapama kangi. Ulinga na ibinegevya Kevin. Ayasa amirira. Odangamu.